Kansooke nkubuuze, singa okeera enkya ne nkujja mu kyalo, ne nkutuusa we nkutuusa mu tawuni, ne nkutwala mu saaluuni, ne nkusibisa enviiri, nze mba nkusabye oba gwe oba onsabye? Kiringa okunsanga neŋŋamba naye tugende wali tuli ekyemisana, ate mba nkugamba ogisasule. Ne nkugulira emmere, ne nkugamba ajja nkutwale newange weebake. Sisi kukusasuza bye nakukoledde. Weebale. Kuba kukukolera kiba kivudde ku mutima gwange. Kati abakama baffe abamu, kiki muba mululuna gwa ssente, mubeera mwagala kutwesasuza. Kiba kisiraani nabaki ekyo? Omukazi yanzija ewaffe, nantuusa ewuwo wali ku dduuka nga wenkugambye, nandaba nga omuviiri mungi, n'agamba bakusibe, n'aleeta ebiviiri, abasaluuni ne bansiba nga simusabye, ate nga tamaze nakiŋŋamba nti ku musaala gwo, kuba nali nkolera emitwalo egi, simanyi na nnyumba gye ngenda kukoleramu efaanana etyo. Ne ntuula ne bankalakata omutwe gwange ne bansiba. Tutuuka ewaka, mukwano, room yali ya bisenge 13, ng'okola okuva 13, kuba waliwo amadaala waggulu mu nfiiko, mu simanyi biki, simanyi buno, busimanyi butoyi, simanyi nga room ziri mu nnyumba ku mitwalo egi, kuliko abaana aba olina osiimula sitting dining oba esitting dining etulamu abantu ndowooza 13. Eyo giveeko, oyambuke amadaala te gonna olina ogasiimula otuuke mu kisenge ekyo, ate nakyo aba yasaasaanyiza olugoye lumu ku lumu wali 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 ezo olina osiimula to. Jjukira era ekyo kyennyini nagamba, kale singa nasigadde mu kyalo nendya emimmonde gyange ne gintuuka. N'abakadama bwe batyo betusanga. Kirabika ne kadama. Kubanga sijja kyogera, bayinza okumpisaamu eggaali, bayinza okuba nabo batuuka ne batuuka ne bagamba kituufu najja kukola. Kozi kadama tayo tagambwako. Bayinza okumpisaamu eggaali wakuba nti abeera mu nsi etali yaabwe n'aguma, talina kyakkola. Naye nze nali sisobola kuguma, kuba nali mmaze olabako ng'omala okwebaka ng'obulidinga nga gwe basaze enseke. Gwe nkugambe ntya, omanyi okubulidinga naye omanyi. Ku Tronas Media kwe tuli, tweyanziza, tweyanze abalabe ba Tronas Media. Mwebale nnyo, mwebale ddala okwekumira ku mukutu. Ffe we tuli kubaleetera buli kipya. Puroguramu yaffe eno, Ebiwoobe mu Nsi y'Omukwano. Nazaala yandemesa obufumbo, ffe nga tukuleetera. Balamu bange bankuba emiggo nenziruka ekiro saa 9 gwa kiro ne baŋŋamba nti nveewo wano, nze mbaleetedde ebisiraani. Ffe nga tukuleetera byonna. Bisange Tronas Media YouTube channel yaffe, ate bw'okoona bw'otuukawo koona mukadde subscribing, sharing, commenting. Awo nno tulabe ekirala kitulina okwongera amaanyi. Nga bulijjo Tronas, nga ndi ne Nandegea Margaret. Ndowooza kati mumutegeera. Mbalaba abamu mwatandise okunoonya akawunti ye nga tekuli ssimu. Essimu mujagaza ki? Nze nammwe. Mbalamusizzaako bannyabo ne bassebo. Abalokole, Yesu yeebazibwe. Abasiraamu, mwebale kusiiba. Mwenna mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. N'Abakatuliki, mwebale kusiiba. Kyakabi ekyo, kyakabi, naye genda kunoonyayo mudaali oba sapule. Ompulidde ekyenjogedde? Ngambye abalokole, Yesu yeebazibwe. Kati omulokole ayambala ki? Mulokole? Alokoka. Oli awo wali mutuufu. Kumukutu kwe tuli nga tuli ne Nandegya Margaret. Jjukira twali ekitundu ekisooka we twakoma, atambudde okuva ena okuva Kabimbiri. Kabimbiri nga olwadde ewaka ewa maama okulaba nga mu butuufu embeera ekoze eki ekkalubye. N'agamba bw'akomawo ajja kubabuulira nno kiki ekyaddako awo. Yatuuka waka maama yamugamba nedda ssebo, muzzukulu wange ali atya, ali ludda wa? Omanyi bajjajja n'abazzukulu bakambwemukko. Omanyi bazadde batuuka ne babeera nga balowooza ku bazzukulu nga tiffe tebakyatulowoozaako. Si bonna bajjajja mukwano, waliwo abamu bajjajja bakoowa nga bw'oba tolina ssente tabeera na mwana we. Ng'oyo yamuwa waragi. Yali wuwe kuba yali amwagala. Naye waliyo bajjajja abamu kati abamu nga bw'oba tolina ky'ogenda muwa kubeera na mwana wo takukkiriza, agamba zunga n'omwana wo. Nze nazunga naani? We nali mbakuza nali naani? Nawe zunga na mwana wo. Nawulira mu ennaku zino nawe no bawoza mbu bagenze ku bwakadaama, mamusalira namugamba onompa meka? Meka buli mwezi ogenda kumpa meka okulabirira nti 100,000. Abaana 5 nze nakutuma obazaale, buli mwana 10,000 10,000 ziteeke wano. Abasinga abali ku kyeyo bambi abonaabona lwa mwana we, naye nga tamanyi ne ssente z'asindika ddala omwana alya oba talya. Ekyo kyokka. Bajjajja mukyuseemu abakola ebintu ebyo. Lwaki ddala ddala oba okola ebintu ebyo? Oli n'asindika ssente n'aziwa jjajja, jjajja n'azikwata n'aziwa omwana we ku ssomero, omwana n'asigala awo. Naye oli jjajja yali ayagala muzzukulu. Oli jjajja yali ayagala, yatuukira omuwa akawala yeebake. Yagamba era nakati amwagala. Yagamba nti ono muzzukulu okulaba nga yeebase n'enzikakkana. Ninamuwa akawalagi. Naye bannange kale ekyo olikiddiramu wa? Ate wa? Byonna just ntetenkanya ya nsi kulaba ng'omwana ng'abeerawo. Okay. Naye nga tubagamba mwenna abaagala omufaliso omulungi mugende wali ku Tronas Mart Store e Nansana musobole okuba nga mufuna omufaliso omulungi. Ate bw'oba oyagala abategesi b'emikolo abalungi ojja kuba obafuna nabo. Ate mukolo omulungi omunene, parking nga nnungi, ekifo ekirungi bagiyita Green Card Gardens, ojja kuba nga nawo obafuna butereevu. Ate Tronas Laundry and Dry Cleaning be bakafulu mu kwoza engoye, bakubireko oba banoonyeeko wali ebujuuko Nansana, ojja kuba bafuna butereevu. Osobola bakubirako ku 0 077 2 20 75 7 077 2 20 75 7, ojja kuba obafuna butereevu. Ate towerabira okugenda wali nofuna omufaliso omulungi ku Tronas Mart Store e Nansana. Awo nno tutandise we twakoma wennyini kapa ekitundu ekyasooka. Nandegeya atubuulire biki ebyaddako. Ye bwe wadda ewa maama kyali kitya? Yadda mu kwemasagga na bulenzi bulala ng'alaba nga nti kati biritakya byonna ajja kuba bitubuulire. Waliwo eyambuzizza ekibuuzo nti Nandegeya Margaret lye linnya lyo oba oyagadde kukozesa linnya eriri ku TikTok yo? Musajja mukazi? Mukazi. Onimbye. Mukazi. Nedda onimbye, nedda onimbye. Yogera amazima. Yabadde musajja. Oyo musajja naawe omanya kati alina nsonga ze. Ate ensonga. Yabadde ayagala kumanya nti ge mannya gange, kuba wali okuba nga yabadde ayagala kunsupportinga, agenda olaba national ID eriko mannya malala. Alimba. Ogabe ndagamuntu. Batugamba temukyagaba ndagamuntu lwa myaka. Ate lwaki? Nze munnaye kati buli kano obeera okodda wano nga kano nkategedde, buli kamu mba ngategedde. Nze ngaba era ngamba nti ndi wa 90 egiijo n'ogisanga era giba gyegyo. Naye kati omusajja watuukirako n'abakazi, omukazi n'asensinga nti olina ky'oyagala kwogera n'omugamba katulabe ku ndagamuntu, akubuuza oyagala ndagamuntu oba oyagala nze? Kale nedda, kati sooka akuba oyagala kunneerabiza, kati sooka olindeko nsanze mukulu. Oŋŋambye gwani, nkugambye amannya gange. Nandegeya Margaret. Yes, weddira ki ne nkugamba. Ate nomala n'ombuuza olina emyaka emeka, olya myaka oyagala nze? Naavudde gye ntudde. Nze nga sikubuuzizza, munna abasajja mwebereremu. Otuuse, eh? Otandise okwogera abcd kwakwakwakwakwa, nze nsirise. Naga era wakwana basajja, byonna obyogedde ebyakumenya omutima. Nze Margaret waabwe nsirise, nkutunuulidde empuuna. Tompadde chance nze eyogera, nomala noŋŋamba, "Will you love me?" Kati nkuwe answer ki? No oba yes? Kati era mu bwongo bwange, ng'okutegeera kwange, ng'egya nakulayo nga omasagga, oyasama, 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 era nja kugamba nja kwagala. Answer z'abakazi baŋŋamba yes ebeera no, no ebeera yes. Ebeera yes. Kati naye ebiseera ebimu nze nina yes nga yes ate njijje ku mutima. Nja kwagala ebeera nja kwagala. Nja kwagala. Tugende mu maaso. So ntuuka ewaka, era nga we nabagamba nti natuuka ewaka, mama naŋŋamba ddamu okuba akasimu. Naddamu nenkuba ne baŋŋamba bye nabagamba nti ffe twesonyiwe biki, wagenze na mwana waffe. Konze okay, nensala pressure, nembeerawo ewaka. Embeera nesooka nengoya, kuba obeera ewaka ng'olina abaana babiri, nga waliwo akulabako, waliyo n'omulala ali eri. Ku kyalo kyonna bamanyi ekyo ekiwala kyafuna olubuto. Wabula mbagambye, abaana abawala musome. Balina engeri gye boonoonamu erinnya lyaffe, kyokka nga neyampiisuula ssebo ye asoma, naye nze nasigala ku kyalo. Naye nga kupiisuula kibadde kyetaagisa. Kupiisuula anti nkibiseeko, nkibiseeko nneme kibikula nga wekikola ki nga ab'ennaku zino ne bakikubawo, kubeera gravity omuwulira enki. Ah, ah, togenda wa gravity, muleke. Nze nkibiseeko. So nabeerawo emyezi 2. Ne batandika kukulaba, omanyi omwana bwokukyalo oba obuvuka ku kyalo, muwala wa gundi yakomyewo. Kati nina ekintu kye nali nakula nga saagala, wadde kyantuukako by mistake, ne siri nalayira obutaddamu kukikola. Ozaaliddwa tugeze wano wa Nansana, okulidde Nansana, abakadde b'e Nansana bonna bakumanyi, ozaalidde Nansana, ogenda kufa bakuziike Nansana, ofumbiddwa Nansana. Kati olwo otambudde ki? Era ogenda ofumbirwe Kabaale. Nzaaliddwa Nansana, kangende nfumbirwe e Kabaale, Masaka, Lyantonde, Iwa. Lwaki tolondako kitundu kimu ne tumanya? Kati ebitundu ebyo byonna by'olondako byonna ogenda kubeera Ngezezza bugeza. Eh, okay. Kyentegeeza nti nabeera ku kyalo ewaffe emyezi 2 nga teri ankwanye. Kyokka kikuluma. Totegedde kye nkugambye. Ŋŋanze nga simukkiriza. Naye nga boogedde, naye nga Kati tokkiriza. Gwe osobola obeera ku sunu ne Mbadde batakwanga. nsitidde. Nga Era tokkiriza. Mbadde ngenda kunoonyeza ne father kati akusabye. Ah, nedda, ne wentambula kati okumala eddakiika 30 era baba yakwana. Ne wojjidde nkulabye wali wakusiiye. Tomulabye? Ah, simulabye. Sitera kutunula mu mabega nze nga ntambula. Kitegeeza akwetaaga alina ofuluma mu maaso. Maaso. Ezo ezo nkikola nnyo munnaye, kasita manya nti nsimbudde ekigere, nzigaddewo omulyango gw'ewaka. Ne bw'oba ompita ng'ovaako nkoona. Bawulira. Era ngira bugizi nti jangu Adde mu onsange maaso. maaso. Tunula giwo, ntunula emabega n'onkuba essasi. Bw'oba tutunudde terikukwata. Ah, bwe ntunula emabega nga nina bye nalese emabega ebisiraani ne bimbakira awo. Jangu onsange mu maaso nga nnyabo gyebale nti kaale. Ate nze bwe mba njogera n'omuntu ondaba. Sitemyatemya mbu ate ate nkutunuulira nti mu maaso, obadde oŋŋamba ki ssebo? Nange onsanze. Eh, n'okintema ne ngamba mpulidde kammale okugenda okwerowooza. Oh! Abavubuka abakyalina mu maalo gammwe mumukwana mujja kukiwulira, bano bookya bali bali luno. Gwe kennyini ogenda ovubutuka eri n'agagambo awaye aleka. Ate obadde ogamba ki? Kati nabo bagezi. Aha. Munnange Myezi 2. Emyezi egyo 2 Waka. Ndi waka. Omutima guddamu gunkuba ngamba kati gino emyezi 2 kangende ndabe kaana kange. Hey. Kuba nali nkola. Omulenzi wali omwagadde? Nali mukyayi. Nali mmaze omukyawa. Olutandise okukola? Ntandise okuyiiyayiiyawo akatono. Nzirayo ne mulabako. Funyeyo ku bugoye obupya, kati ogenda kuddayo ate akulabe Era nali sina sinabagejja. Era we naddayo yakulaba ng'omupya. Yandaba ng'omuntu omupya. Awo nkalaba. Kuba nasanga balya ffene nga bali kunywa Ffene caayi. Tavaayo. Bwe bandaba bwe bati nti ani oyo, nti oyo mama Jovia. Eh, banaye tusanze okulaba biki, ko nze nzize kulaba ku Jovia. Bantuuza, we bantuuza bampa amazzi ne mbagamba saagala, temumpa kyakulya, wabula nzize laba Jovia. Jovia agenze ku luzzi nenyimuka. Atuuse okutandika okuleeta amazzi. Yali yali aweza omwaka 1.5. Agenze ku luzzi nga ye mwana alimu omukulu agenda olabirira abalala. Baali basaana kukwata adultery. Mwaka 1.5. Kaali kagenze ku luzzi ne kalita lita 3, era we kandaba kamanyirawo nti maama. Kalomoti akakasuuti. Nga lwaki, eh, maama, maama, kwanza ha oli otya? Nentuukawo ne mbeera nga bagamba nti banna omwana mutwale, nti affe tutwale munange, omwana akyali mutabere. Konze okay, mu mutima nga ngamba munnyambye wuuyo. Naye nga ddala wali oyagala mujjayo? Nali njagala, nali mpulira njagala omutwala, naye bwe baagaana nange nembireka. Naddayo ewaka nensooka nensiika nenga kati wano nina onoonya emirimu nkole. Nennumba ekibuga. City? City. Kampala? Kampala. Kitundu kyo? Mbuuza, olumba otya ekibuga? Olumba otya ekibuga? Waliwo omukyala oba nakati ne wandaba ayinza okunzijukira. Omukyala oyo yajja ewaffe ng'anoonya abawala bakola obwa house girl. Maama n'agezaako okuŋŋamba nti munnange tonaba kuyiga kola mirimu biki, ne mugamba maama kangende nkolerere kano akaana akatalina taata, nga nze nnina okukola ki, era akaana kange ako. Taata waako ng'ali ludda? Bingi. Bizito. Bizito, era kati essaawa zino yanteeka ku pressure kuba ayagala ossoma naye ssente tewali. Ayagala ayagala kuba nakati ejjo wankubidde essimu nga ngiraba, naye nga yamaze dda okuŋŋamba maama bangobye ku ssomero, ali mu kyamusanvu. Agenda kukola P7. Kati atudde ewaka, ssente nazo, emirimu mirimu gy'omu kikubo ogimanyi mu Owino. Kati obeera awo n'osooka n'oseka n'ogamba kati ngezaako ki, ayagala ossoma. So nagirako oyo omukazi ne tutuuka alina we yantuusa. Olaba Uganda House, ogiraba? Kampala Road. Kampala Road. Kati twavaako Ah, Jinja Road lwe bafuuse. Oba Jinja Road, nze simanyi. Twavaako ne tukkirira, waliwo edduuka baliyita Its Grace. Oyo omukyala yali asuubula nnyo engoye eziva Dubai. Olwo saawa nali simanyi na Kampala. Fala. Nga nina amaviiri, Katonda wange. Situviiri. Nga nva ku buno, nze nkuza enviiri mwezi 1 mba nkwata paafu. Nalina enviiri nga nnyingi ku mutwe. Kansooke nkubuuze, singa okeera enkya ne nkujja mu kyalo ne nkutuusa we nkutuusa mu tawuni ne nkutwala mu saaluuni ne nkusibisa enviiri, nze mba nkusabye oba gwe oba onsabye? Kiringa okunsanga neŋŋamba naye tugende wali tuli ekyemisana, ate mba nkugamba ogisasule. Ne nkugulira emmere ne nkugamba ajja nkutwale newange weebake. Sisi kukusasuza bye nakukoledde. Weebale. Kuba kukukolera kiba kivudde ku mutima gwange. Kati abakama baffe abamu kiki, muba mululuna gwa ssente, mubeera mwagala kutwesasuza, kiba kisiraani nabaki ekyo. Omukazi yanzija ewaffe nantuusa ewuwo wali ku dduuka nga wenkugambye, nandaba nga omuviiri mungi, n'agamba bakusibe, n'aleeta ebiviiri, abasaluuni ne bansiba nga simusabye. Ate nga tamaze nakiŋŋamba nti ku musaala gwo, kuba nali nkolera emitwalo egi, simanyi na nnyumba gye ngenda kukoleramu efaanana etya. Ne ntuula ne bankalakata omutwe gwange ne bansiba. Tutuuka ewaka, mukwano, room yali ya bisenge 13 ng'okola okuva 13, kuba waliwo amadaala waggulu mu nfiiko mu simanyi biki, simanyi buno busimanyi butoyi, simanyi nga room ziri mu nnyumba ku mitwalo egi. Kuliko abaana aba olina osiimula sitting dining oba esitting dining etulamu abantu ndowooza 13. Eyo giveeko oyambuke amaddaala ate gonna olina ogasiimula otuuke mu kisenge kyo ate nakyo aba yasaasaanyiza olugoye lumu ku lumu wali wali wali. Ezo olina osiimula to era ekyo kyennyini nagamba kale singa nasigadde mu kyalo nendya emimmonde gyange ne gintuuka. N'abakadama bwe batyo bwe bejjusa kirabika ne kadama sijja kyogera bayinza okumpisaamu eggaali bayinza okuba nabo batuuka ne batuuka ne bagamba kituufu najja kukola mpozi kadama tagambwako bayinza okumpisaamu eggaali wakuba nti abeera mu nsi etali yaabwe n'aguma talina kyakukola naye nze nali sisobola kuguma kuba nali mmaze olabako ng'omala okwebaka ng'obulidinga nga gwe basaze enseke. Gwe nkugambe ntya omanyi okubulidinga naye omanyi ekimbulidingisa okuva wewazuukuse ate oba wagamba nti otuulemu oli abaana ne badda kati ate abaana we baliridde ne balya nga badde eri akutte ku ntebe ate omukyala bwadda n'asanga akagalo konna konna akacaafu. Kati natuuka wakati ne mpuya nga sinnaba na kuweza mwezi nga nkooye okuba buli ssaawa neepaadinga musaayi. Ne mugamba madaamu nkooye okukola. N'angamba lwaki? Ne mugamba nga bwe nkugambye nti mbuliidinga, mpisibwa bubi, mirimu mingi, ndiwo nzeka ate ompa obusente butono. Omanyi kye yaŋŋamba? Yangamba obadde okolera 50,000. Nakusibisa enviiri za 50,000. Simanyi ompulira wali we kye nakubuuzizza. Ate n'omuntu eyakundeetera namuwa transport. Kati nayagala omubuuza kati ate ebyo by'oŋŋamba bikwataganira wa nange? Nakusabako okunsibisa enviiri. Nakusabako omuwe transport. Nakusabako omuwe transport ankime. Si ggwe wannoonya. Yansitula bukolokolo mu mmotoka ye nga simanyi nako juzi wano we namala okunoonyereza nti nali namuyenga. Nga sirina nawe mmanyi omanyi okuyingiza ekikomera kiro. Ate ne bakuteekako order ekugamba tofuluma ekikomera ekyo. Naye oli mu nsi ya Uganda. Ah! Babboosi abamu mweddeko. Bw'oba wafuuka bboosi lagira ddala nti oli bboosi ssente tozeeguya. Kati nze omunaku waabwe singa yampaako kale 20,000. Naye omanyi okunsitula mu mmotoka n'anfulumya ekikomera. Kakiri nga bw'olaba nti muno mu Nansana ofunyemu omuntu n'omuvuga okuva e Nansana n'omukasuka wa? Busunju. Baŋŋambe ntya? N'akuteeka mu kkubo nga eno masaŋŋanzira n'eno masaŋŋanzira n'eno masaŋŋanzira n'akugamba vaamu. N'akuteeka awo n'akuggyiramu obuveera bwo n'agamba genda. Simanyi Kampala sina n'essimu sigirina. Kiddako kunoonya poliisi weeri. Ani anoonya poliisi? Ogitiira ddala. Kati sirina binjogerako. Kati ntandike niwe nali ndi nali simanyiiwo. Nga n'omukyala ekisooka simanyi linnya lye. Era natambula bukulukulu nze simanyi gye nakwata nakwata kkubo swi. Olwo nga gw'oddawo olwo obwongo kati ate nze ng'obwongo bungamba nga abantu abali mu kkubo tosobola babuuza. Maama era nina we natuukira mu kibaala ekimu ne mbabuuza omulimu olwo ntandise Kampala etandise okukola ki? Naye jjukira sinnaba kuddamu kufuna musajja atereera ndaba osuulirira osuulirira omufuna. Olwo ntuuse mu kibaala mwalimu omusajja nantunuulira ate nange ne mukuba 110 eŋŋaa kati. Sookoleke 110 ebiri. 110 kumutunulako oti nobanga atalaba. Kaddemu ako. N'otunula oti nobanga atalaba. Wano kumutunulira oti n'omugamba kiki obadde ogamba ki naye ng'omugambisa liiso. Obadde ogamba ki? 190. Eyo ebeera etegeeza ki? Oba omubuuzisa liiso. Akyogere. Naye akikugambe nti akulage sayini. Awo lw'olyoka wali. Eh. Kuba teri muntu gw'osanga mu bbaala, abasinga balowooza nti buli ali mu bbaala mbu abamalaaya. Ku Tronas Media ebyo byonna w'obisanga nga tuli mu pulogulaamu yaffe ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Ebyo byonna mwe bigwa. Avuddeyo tagudde mu kibaala. Najjukira tanafuna. Sinafuna, sinakuddamu kugwa mu laavu. Wali onoonya? Nali sinoonya. Naye ng'essuubi weeriri. Naye n'embeera n'endabika yange yali mbi. Ng'ogamba ssaawa yonna. Ngamba yenna anaagwa mu Balina ekikusiiwa. Naye sirina. Ng'owulira nga kyo. Nalinamu n'okutya mu mutima. Ogudde oyingidde mu kibaala. Kati oyo omusajja bwe yampita, obwongo bwange bwali kimu nti kufuna ssente nzire ewaka. Kuba nali nzaddeko. Naye ng'otegedde wa w'oli. Kati nali ntegeddewo. Yanvuga. Yanvuga mu mmotoka. Omusajja. Sooka oleke. Naye gwe ng'otuli mutiitiizi. Ekitonde omukazi oba wasazeewo oba wasazeewo. N'abandaba bakimanyi. Ekitonde omukazi. Omusajja. Gw'osanze mu mmotoka. Nagamba ekijja Omukubye nayinte. Ankubye. Namukuba 10, 1 10. Naye nankuba 1 10. Ne mwetegeera. Ne mmanya nti kati ono kyategeeza nkitegedde. Yategeeza ki? Yampita. N'ogenda. Ne ŋŋenda. Yali mukulukulu. N'akuyingiza emmotoka. Nali oba nkyali emyaka 23 awo 24. N'aŋŋamba jangu tugende emmotoka tunyumye. N'asimbula temusobola kunyumizaawo. Waliwo ebireekaana ate yali mukulukulu. Ate ng'alaba akaana k'atudde nako keeko Bayinza omubuuza ebintu. Naye nga tamanyi nti kakulu kazibu. Baana babiwanga bibiri. Munnange twatuuka mu kkubo ng'afuna kaluumu ke yapangisa. Kati nga tetunnaba kayingiramu yafuna we twatula kati nga wano tutudde. Ne munnyonnyola ennaku yange yonna yonna nga ndowooza gwe nnyonnyola. Ategeera. Ategeera. Sinze mbyogedde ebyo gw'obyogere. Yaŋŋamba ompeerako ssente mmeka? Nkuwe ssente ogende ewammwe. Ne mugamba nga simanyi na kigambo nti osobola n'oku ennyintu osobola ogikubamu layisi. Osobola kweryamu esiringi. Kampala giraba edduka. Nasooka ne mmubuuza kati nze nze n'oyagala nkuguze eki? Nze nga sirina kye ntunda. Nkugambye mbadde mu kiyumba kya muntu ankasusa awo wabweru. Kati nkuguze eki? N'aŋŋamba yimirira ne nyimirira. N'aŋŋamba gwe weetunuulire ne neetunuulira. N'aŋŋamba wakati olabawo nti ye nti we njagala. Abakalu ebikalu biri mu ggwanga muno wangi. Nasooka neesirika. Ssaawa ziri mmeka? Leero tuli mu ssaawa tugenda mu ssaawa 1. Ey'akawungeezi? Kuba yansuulawo olw'essaawa awo 9 awo we watyo. Sooka ne mugamba. Ono yennyini tomubuuza wano tuli ludda wa? Toyagala kumanya. Senjagala kale kye nali nsinga okwagala nali njagala Funa ssente oddeyo. Kuba ewaffe mmanyiiwo Kati azikuwa azikuwa atuuse. Ate azimpa aŋŋamba ate ayagala kya Julayina. Gwe nawe wali ozaagala bwagazi ozimukule. Nze nali nzaagala bwa nga mmanyi nga bwe tubeera mu kyalo nga taata watera okuwa abantu ssente. Kuba ffe mu kyalo twakulanga omuntu kwata ebyo 5 genda obinywemu soda, genda obinywemu ppaani. Kati nze nga mmanyi nange ajja kumpa. Wano otandise e Kampala. Ntandise ki? Ekibuga. Nze edda luli baayogeranga ekibuga ne ndowooza oba kibeera kikalu kitya. Era omuntu atajjanga Kampala jjawo nga weesibye 5. Kumbe si miti. Teweesiba 2 5 kuba ate kati kikambwe bayinza n'okusalako omutwe. Nga gwe baagala. Nga gwe baagala. Ah! Muyingidde akalumu kammwe. Tetunnaba kayingira tukyali wabweru. Osikatidde. Ate nakati era mbeera zange omuntu oyogera ku kya Julayina nga siri lwedde. Gamba nkubuulire. Neba mbadde ngenda kufa bwavu kanfe. Sigenda kuwa. Era namugamba sikalina. Nkalese eri mu kiyumba. Namugamba nkalese mu kiyumba sikalina. Nangamba nkukebe ne mugamba ate wonkwatako ngenda kukubira enduulu. Oyo omwami ayinza okuba yafa n'okufa. Lwaki olina endowooza nti yafa? Yali mukadde, yali akuze. Wayise emyaka ng'emeka? Kati nze nina emyaka emeka kati nga wondaba? Yansanga 23 awo, 22 awo, 23. Kati saawa zino nina abaana, nina n'ekyomusanvu. Kati gwe olowooza aba yakula kiki ekyo? Otuuse ku myaka ng'owooza kya musanvu. Owulidde toyitaba. Nina omwana ali mu kyomusanvu. Ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Abasajja mutigomeza abaana nsi eno. N'abakazi weewaawo mutigomeza ensi eno. Naye Nandegeya olwo atandise okulaba ekibuga. Oli amugamba munnaaye ssente ssente. Ate kati essaawa zino kati kyekiriwo. Aha. Ogaanye kalumu tokayingira. Natambula ne ntuuka waliwo akalinga kaali kaluumu ka muntu naye nga yakazimba n'akaleka nasula omwo. Wamudukako? Kati ate luvannyuma nnyo nzijukira nti nali Nansana. Naye ng'omusajja yanvuga n'andeeta mpaka Nansana. Okuva e Muyenga? Okuva e aha mpaka Nansana. Era Nansana ku masitoowa waliwo omukyala eya yeyanfunanga eyali annyamba n'antereka mu kabbaala ke ne ntandika okukola. Ku masitoowa awo. Omukyala oyo yali Mukiga neerabidde erinnya lye yali mu kapaakingi. Olaba ku masitoowa waliwo ekikubo ekyali ku masitoowa wekyo oba baazimbawo? Ekidda eky'Ebanda. Aha. Naye waliwo paakingi eyali eno nga boolezaawo nnyo emmotoka. Neerabidde we bayitawo. N'ebiseera ebyo balonderawo. Balonderawo kuba twabaalonda nga weetuli awo. Ne ndaba ku Sophia Nantongo we namulabira awo. Yali azze ollonda. Oba oba ojjukira waawe walinga waliwo akasaawe. Ate nnyumyanga naawe nsonyiwe okukwatako. Ogamba nti nkwegombye. Awo oyo omukyala we yannyambira. Nangamba nze jangu nkutwale ewange okole. Naye okola mu kabaala nti ye. We natandikira okukola. Ebyo byonna byonna maama talina ky'amanyi. Sirina ssimu ate n'ebyo ebiseera maama wange ye tannaba natandika kufuna ssimu ng'akyali ku order za taata. Nali sinnaba yali tannaba tandika kufuna ssimu. Nga ne bbulaaza wange tamanyi nti ndi Kampala naye nga naye ali Kampala naye nga tamanyi wendi. Kati ogukidde Nansana. Kati obwongo ntandise otegeera ndi Nansana ku masitoowa. Oba ontegedde. Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronaz Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inci 2.5 okutuukira ddala ku yinci 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7 City View Gardens Nansana Bujuuko ekifo eky'omulembe omuntu w'osaanidde okuwummulira. City View Gardens tulina restaurant and bar, ebisulo ebiwummulirwamu, gardens ennungi ez'omulembe, tulina sauna, steam bath, gym, tukola ne massage, tupangisa obutebe n'emmeeza, tukola ne cakes eza buli kika. Tusangibwa Nansana Bujuuko ku kyekawoko okuliraana kereziya y'e Bujuuko. Twatwetaaze tukubire ku noti 784 27 22 36 oba noti 755 59 50 48. City View Gardens Nansana Bujuuko. Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde Tronaz Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoozi uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa Bujuuko Katete stage awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 noti 7 42 44 76. Kubeerawo ku masitoowa we natandikira okulabuka. Nsaayagalirawo. Anti yali akwagaddeko omwogeddeko. Yali anjagaddeko ne muyisaamu eggaali nga simuwaddeeko. Tugambye Nansana tetulinayo muko. Tewali wadde n'omu. Nagambye nali mukodo. Ate era nakyo kyankwata akuba nti kale kufuna omuntu omutuufu si kyangu. Naye nze omusajja alinfuna amanyi nti afuna omukazi omukodo ne bwe mba mu bufumbo sikuwaawawa buli ssaawa. Ani gw'otiiyula bw'otyo? Gambye okuwa ennyo kwe kwagala. Abaana b'e Nansana wababuuka bulungi ate kati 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 ennaku zino kati balabuka nedda bali tebalabukanga naye kati balabuka wenabeereramu awo bbiri meka 2008 2018 2017 awo we wati awo wenatandikira awo life ye Nansana. Oli mu kibuga masitoowa awo oli Nansana oli mu bbaala si bbaala wabula akabaala kubanga osula mabega wa kawunta ensi ne zikuluma bulungi awo ne ndyoka ndabuka nti bagula akatimba ate nawe okwebaka nga mukamawo baba amaze okukuula bagenze n'olyoka weebaka baba amaze okukola okukuula akugambye nkuwa kya misana ekyeggulo weeyiye olina kweyiya naki naawe olina okuyiga okukuula olina oyiga nti kati oyo najja n'akuyita oli otya nti gyendi musebo soka nafukamira nze kyankwata dda nfukamira bangamba nga tebbaala ono olimalako otya ng'ofukamirako nze mwe muleke maviivi gange naye nga wenfukamira omusajja afunamu ekisa mu mutima sinaba kufuna kyakulya nkooye ng'akubuuza ng'obadde otudde omanyi ebiseera ebimu wasanga ng'omuntu ali ati teba njala ku bufere kwatudde wabula aba alowooza ngenda kukuula ani golowooza njala golowooza njala y'emulu naye aba alowooza nti kasitoma akyagenda okujja leero agenda ozigwamu abakazi enkya nfune kyendya kuba bw'omukuulayo ebiri oba ojja tojja nakulya kano kawunga mukama wo kagoyeza n'ennyaanya n'entula ojja mugamba nze saagala kulya ogende ofume wali kyofuna olwo otandise okwesasuza ziri ze waggwamu zinkwate bulungi nnyo otandise okwesasuza ziri ze waggwamu bulungi ebiwoobe mu nsi y'omukwano anyumiza gwakoowa era waliwo omusajja eyajja bambi namulaba nga ali serious yali anjagala naye nga nze gwayagala ali ku empty head make a lot of noise yali anjagala ebyaddala nga newe mugamba njagala kino ng'akimpa naye lumu naye bwe bituuka yajja nga ddala ayagala amasiro tugakubekube ne mugamba agenda opangise ekifo nzijja nangamba okakasa nti ye lwaki tonneesiga mukwano tinkwesiga nkwagala nnyo era nze njagala obeera na mukyala wange nze gwe genda opangise ekifo lwaki ontwala ewuwo loogi bakulaza ki netumala okukola olwanyuka na ssaawa oba zaali 6 nalina kamapeesa okafunye nalina kamapeesa yakagula mwennyini wangi abasajja abatali munawo balina n'akakuba nga nkalaba bwe nti mala ne nkakwata bulungi ono gw'okubira baakamutwala mu loogi obadde omugamba ki nemala ne njijjako naddamu nakuba ne muga nze nkugambye mukama we baakamutwala mu loogi omugamba ki essimu yagirese oyagala ki ki kyoyagala obwo obusente bwontaddemu nnyo bwe bungi ennyo bw'oyagala nkusasula bandi awo ssaawa 9 mukwano gwange yafuna ekizibu yalina omuwala gwayagala naye nga omuwala buli webatuuka kwogera mbu jangeko ewaka tajja buli webatuuka nga yeebuzaabuza naye omanyi lumu amukubira essimu nkajjukidde ku byo kanzijidde ku ki ku ekyo kubanga mpaka kati takikkirizanga nti oba omuwala ono oba yamulimba oba yalina musajja mulala olwakwata essimu yamulaga alina musajja mulala omusajja gayi n'alekawo essimu n'abiwuliriza kati atandika okugamba bannaaye omuwala ono laba kye yankoze essimu yagikutte nga tategedde nemugamba omuwala muyaye takwagala ebyo abikola omuveeko akulaga alina gwayagala. Mwesonyiwe. Oba tolina nagwoyagala. Naye kiri ekiba kyakutuukako. Sima nze natuukako ekiseera nga ntya omusajja. Nga ne w'okola bw'oti ng'oyagala kunsima mba mmanyi ogenda kunkuba. Nga wendaba nga ontunuulidde nnyo omanya kati oyo aleeta luyi nga neesegula. Akasimu okalina? Akasimu kange nkalina era yajja ssaawa 9 n'akonkona ne nzigulawo ne mugamba obadde oŋŋamba ki? Mwenda ogwa ddi? Ogw'ekiro. Ng'olwo abalize nti okomyewo. Amanyi nkomyewo ne mugamba obadde oŋŋamba ki? Alina okwagala era nga nze nzija nga wangambye bangambye ali mu loogi. Mwana loogi abadde agenze kusimba bijanjaalo oku. Yambuuza nnyabo muvuddeyo ko nze tuvuddeyo obadde oŋŋamba ki? Nanti nange jangu tugende mugamba olimu amagezi. Nakamaliriza olina we nzijje. Njagala nakwebaka ne nzigala nawe. Naye nga mbyogera nkutte eccupa zange ezi. Bw'akukwatirako? Mukuba eccupa ku mutwe kuba nalina omutima mubi nnyo mundeke ndokoke. Nalina omutima mubi nakoowa ekitonde kye bayita omusajja. Nga nze nsobola n'okutunuulira nti ne nkupima okuva w'oyambadde. Manya nti kati ono azitowa bw'ati. Talina na kimwewaza nnyo. Nalina omutima mubi. Abaana b'abendi. Ebiseera ebimu Kaabanga kususse mu mukwano. Kankugambe ekintu kino. Ebiseera ebimu muleke okunenya abakazi nti babi. Bazaalibwa si babi. Wabula abantu be baagala be babafuula ababi. Agamba kale ajja kundaba. N'agamba kale. Oyo yenna ajja kulugwamu. Yenna anajja okuneetaatantala. Ajja kundaba. Ajja kumpulira. Naye nga yazaalibwa si mubi era yatandika love nga talina mutima mubi. Producer muve ku bakazi. Mubaveeko. Oba osobola kwetogoseza akatogoko, keetogoseza olye katogoko. Kirungi kati oli mu kisiibo. Ate baveeko badde ku nte. Oba badde ku mbwa era balina kudda ku bakazi. Naye sooka weebuuze akwagala oba takwagala. Kakati nkubamu akafaananyi. Bino bye nali mpoza nina muganda nga tannaba kuwasa. Nedda. Anti ndikunyumiza ndikunyumiza ebyaliwo. Mbiraba. Sinnaba kulokoka. Mbiraba. Oba ontegedde. Kati mu process eyo ntuuka nga ndaba Nansana tekyankolera. Kyokoze okikoze mu Nansana. Walimu n'akavubuka kaali katinitini. Kaali kavuga nnyo takisi. Eyako. Nali mpulira nga ntandise okukaagala. Naye we nakatunuulira, okimanyi w'otunuulira nnyo omuntu onoonya obubi bwe. Olaba atandika kufuuka kamyu. Okimanyi nti bw'oba oyagala omuntu nga mutandika okweyagala, oyinza obutamutunuulira nnyo. Oyinza obutamanya nti Anita alina enkovu, Margaret alina kino, Anita ly'erinnya lye nkozesa mu kibuga. Nti oyinza obutamanya nti n'Anita alinamu engeri. Bwe tunaamaliriza ojja kumbuulira amannya gonna g'okozesa tugamanyi kubanga. Nasooka ne ntunuulira akantu kali kaali katini. Nga kampi. Nga kawanvu. Katini nga kawanvu. Naye nga kali kano kangwemu. Nga kali kano kangwemu kantwalaganye kano nga weekalaba. Kajja n'aka naye nkatunuulidde omanyi omuntu okuba ng'ajja naye ng'ajja gy'oli musanyufu. Naye ng'omutima gutandise omwagala. Nali ntandise omwagala. Kati nga simwetegerezangako ne mmanya nti ate alina n'egundi zino bayita batya eby'omu muno. Dimple. Dimple zaawa naawe. Malibu. Amannya agaagerekera awano. Kati nga simulabangako ng'asese yenna ne yeggwaayo nti alina amannya agaagerekera. Nti alinamu n'engeri y'endali mu maaso. Byonna mutunuulira bwe nti ajja. Wali olabyeko akatambi ne kadda emabega bwe kati ne nzirayo ate ku zero. Ne mugamba ebyo by'oleese obireetedde ani? Ondaba nga bwe ntunula bwe nti. Ne mugamba kyusa oddeyo. Oba oyagala biwe embwa, saagala. Ne mugamba ne nzira munda wennyini naze. Nangamba naye naye kiki ne mugamba saagala oba oyagala kyusa n'obunyugu bwe ye gwe atawera gwe olina obusigo obutono bannange namuvuma. Naye nga bulijjo sibulaba obusigo. Lwa nsonga ya kwetegereza muntu. Ne mmala omwetegereza ne nzizaayo n'akatambi ka taata Jovia bwe yali yenkana. Naye nga kalina ono waya ye entono tegenda nakuntuuka. Kyusa kyusa odde nayo soogala nakummanyiira. Naye nga bye yali aleese mu kaveera yali abigulidde. Kyogamba eri yali tekumala? Sigambye nti eba temmala, naye olw'ekibeera kye nafuna nga mmulaba ng'ajja, kuba yali amaze okukola pulogulaamu nga nange mpulira mu mutima ntandise obuguma, maze emyaka emeka, kuba nali mpezezza omwaka nga simanyi kitonde musajja bwe kifaanana, nga mpulira Kigamba oli walinga battery yaggwako omuliro kakati etandise nga mpulira etandise okyamuka eh. Kati ate mu kukyamuka ajja ntandika omwetegereza bwenti. Kale ebiseera ebisinga yali producer wange najja naye n'atabeera ng'ako. Namutunuulira kale nenfunamu ekibeera nenfuna ebirowoozo nga kalino naye agenda kungwa mu magulu alabe konna wekatoniwa. Obutono si bulwadde naawe. Era namufulu sigambye nti obutono bulwadde, naye nze olw'ettima lye nali nina ku mutima gwange nti ne kali akasajja ka taata Jovi ebiseera ebyo kaali katono kati yagejjamu nti kaali katono ne ndabira ddala nga ne kano nako kagenda kummanyiira ate nako ntandika okayita omwami. Namanyi bw'alaba vidiyo zino agenda bw'alaba vidiyo eno agenda ku Tokimalaayo! Jjo jjuuzi wano yakuba essimu yange eri egyendeseeyo ewaka ey'amapeesa. Tokimalaayo mukwano. Nangamba mama Jovia oli otya? Ne mugamba gyendi ssebo oli otya? Nangamba oli busy? Ne mugamba siri busy. Nangamba e Kampala olina by'okolako? Nze ate nandibadde e Kampala nga ndi ku ssente za jjajjaawo. Nina bye nkola. Nangamba nedda njagala ombaliremu ssente mmeka z'osobola otandika okukola bizinensi ojje okole tubeere n'abaana baffe kati nkuze ntegeera. Si kyekyo obadde oleeta? Wazaako ki awo? Awo we njagala awo. Ejjo wano Ky'owamuddamu awo awo kye njagala. Namubuuzizza okuze otegeera kati wakalaba nti kati otegeera. Nemugamba n'ekirala nze ne pulaani zange nina nnyingi za future sisobola kusesema ate ne nziramu ne ndya. Bwe nakwesonyiwa dda beera na baana bo. Aba akyayogera nze ogwo omuze ngulina we ndaba nga maze bye nkugamba nga ndaba byogera temuli magezi. Ku Tronaz Media bagamba e program eno yeriko kati ebiwoobe mu nsi y'omukwano. Abantu bakaaba, abantu ne bamala ne baagala kwejjukanya, abantu eh! Mukama. Naye okukaaba okungi Nandegeya we yatuuka okukaaba okungi ate naye we yatuukira okuba omubi omubi. Gye nakoma okukaaba gye nakoma okuba omubi eri abasajja. Naye alinayo akasinga okwagala ng'alaba atandise okubuguumirira. Ate kaliwa? Naye n'alaba nga katono kawanvu. Katono kawanvu era nalowooza nti kati Naye gwe mwe mulowooza zino solido lwaki amasannyalaze gayitamu? Ate ki? Zino solido. Ate nze mmanyi. Waya ntono naye amasannyalaze gayitamu. Kati otegeeza ki? Tugende mu maaso. Kayinza okuba akatono naye nga terina waya. Kuba ku nkaliriro gye nali nkaliriddwa nga njagala omuntu agenda okumpuuba anywesa amazzi. Omufuna? Ate namufuna. Saamufuna. Saamufuna. Ate namala vaawo awo ne ndyoka ngenda ate gye mbadde nzizaako. Ovudde Nansana? Nvudde Nansana ku masi. Ako ke waleka nga obadde nga wakoma awo. Mukama wo n'omugamba nti munnaaye. Namusiibula bulungi. Kye nnyinza oyisaawo nti olaba bw'obeeranga mu mbeera embi, kwatanga ebintu bibiri. Beeranga n'amazima, weewale okubba. Kubba kibi nnyo era tukivumirira wano ku Tronos Media. Gy'okoma okuba n'amazima ne mukama wo ne w'omusiibula nga tolina ky'omukoze. Mpozzi babboosi abamu balina empisa embi, asobola okwekwasa ekintu kyonna. Naye bw'oba omanyi tobbye, talina Naye ky'agenda abaana kukola. b'ennaku zino babba! Anti kye Banaye abaana nkugambye babba. nti beera n'amazima enze ne wookera ku makya mukulu ssebo n'ontwala mu luumu yo n'oteeka wano ssente bw'oti n'ogenda n'onaaba era ozisangawo. Abaana b'ennaku zino n'eccupa ogiraba ayinza okuba alowooza ayinza n'okuyisaawo omukono kulaba oba tolaba eccupa ogenda kuddamu kiraba. Nedda si bonna. Naye n'atafunamu ekirowoozo ekirowooza nti naye waakiri bw'oba ng'oli muzibu n'okwata kwata. Ate nakyo kiyinza okuba kirina ensonga lwaki kyajja, kuba nange natuukako ekisa sagamba nti nabba. Ate natuukako ne Kampala, ate nawo n'omubbi omwoyo gwo ne gujja. Nze nabba, sijja kwekwasa nti nalina lubuto. Ate naye ne Kampala era ne nziba. Oba ontegedde? Kati nva e Nansana ŋŋenda. Kati e Nansana navaawo mu ngeri bweti nti nafuna mukwano gwange aŋŋamba waliyo omukazi ayagala omukozi ow'ewaka, nga nze mpulira ekibaala kintamye okwebaka leeti. Bano abantu ab'omu mabaala mulekere awo okukwatira abawala bakola mu mabaala. Nyimuka oyimuse oleetedde kasitoma bbiya ondaba koti okwata bbiya nadda ku mabeere osunda ki wakasunda jjajjaawo nadda ku bbina osunda ki sitaani omwereere. Bw'oleeta eccupa akwata mukono. Leeta eccupa akutta omukono ate atandise okudda ku bbeere onsunda lyaki? Nkugambye nkwataako. Sanza okukubakuba ku butama. Ne ku butama avudde ku bbeere jjukira eccupa okyagikutte. Tonagita. Tonabagita n'agiraata omukono n'adda ku bbina. Omugamba naye ssebo ani ani bwasi wano mumugobe. Ono tetukyamwetaaga wano. Tomanyi nakyamuleeta. Tukukola bye twagala wano. Nayisaamu omukono mpaka mu bbeere. Wangi? Abasajja gye muli mubikola kubeera we mubamu nga mwandaba mu mabbala geeyo sayidi zeeyo mwabikolanga. Maama nnyabo. Mweyisa bubi nnyo. Jangu nywa ky'onywa tambula ogende. Maama pressure zinkutte. Naye omuntu ndeese eccupa oluusi nno erina ku ttule yonna erina ekankana nti jjukira ate omukazi yenna bw'omukwata mu mabeere bannange alina okukankana. Eccupa yanvaako n'egwa wansi n'eyatika. Yagisasula. Ani agisasula? Nze nagisasula. Jjukira olina kiri myaka emeka? Waliwo n'omusajja gwe nakubira nze mu loogi. Musiru. Musiru. Naye ndi seefu wano. Mbuuza bubuuza kubanga gye tulaga ndabika nange ndi mukube. Nedda nze ŋŋambye mu mazima kati ki ekikukwasa mu kaleega olwedda ogalaba omanyi obugoye bw'ebbala obumanyi kulaga ttutu laga ku kisambi entumbwe kweri nti ye ebbina lyeryo lyasituka nti ye kati kiki ekikusitusa okwate mu mabeere ate omale okwate ne ku bbina omale okube ne ku matama ofa ki? Bw'otabikola simanya nti oyimye. Kyembuuza ekitegeeza Nansana wafunayo yakutwala ku mulungi? Si Nansana, olwo nvuddeyo e Nansana eno gye ndaze gwe mbadde nkugamba. Funye ogwa mu waka. Ewaka kati ntuuka ewaka mbadde nkugirayo kano ebibeera mu mabaala sibyagalira ddala era nze omusajja yenna n'ontwala out nina wange okwatidde omukazi. Nja n'okutabula mu magezi ndaba nga olina kisirusiru. Kuba ebiseera ebimu bwe mba ntambula ntambulamu n'akasente. Nze tubanga tugenda kwanjula muganda wange nga yampise nti oba tulina mukyala gwe tugenda kwanjula. Naye nga nze mmanyi akola mu bbaala kaŋŋambe bbaala eyo yonna gye sitayogedde naye yeetegedde. Ne mmulaba ne mugamba ono gwe tugenda kwanjula gwe tuzze ewaabwe nti ye. Mugamba nze nkanzije siko. Lwaki oddayo? Lwaki oba oddayo? Sidda. Nedda. Amanyi ebiddako era. Ate biki? Ebintu ebimu abasajja mwakikwata bubi n'abantu ba bulijjo si buli muwala akola mu bbala nti aba yeetunda. Abamu tugenda okujja mu bbala nga tulina ennaku zaffe. Naye gwe omanyi kyetegeeza okukwatirira omuwala era oba omumazeeko Anti omumazeeko emirembe. Kati wati sikukuba ccupa ne nkuwa byago amatama. Nzize mu bbala kunkwatirira. Lwaki tolinda budde bwange n'ompita n'onkwatirira nga nange njagala? Naye ondaba ndi kukola nkuleetedde ekyo ate omukono guyise mu kaleega ate guvudde mu kaleega gugwo gwenze mpaka mu kabina ovudde naawe opise ne maneja mbu ono omukazi mumugobe nkoze eki? Tonda wange. Tuvula abantu abamu ab'omu bbaala nti agukunywesa lwa mpaka n'ogunywa n'akubba. Naye aba takikoze nga wabula kisinzidde kwogaga kati omaze okunkwatirira bw'otyo nzikiriza gwebaza nzikiriza mu mutima mulungi. Omuzimu ono gw'ogambye ogw'okubba e Kampala gwaddira wano e Nansana oba gwaddira eri e Kampala? Ogenze walala? Ngenze walala. Tugende walala. Kati ntuuka wali omukazi. Naye nedda. Mu kaseera konna ke wamala e Nansana mu kibaala mu kabaala. Sirina yandya mu kabaala akali awo Omukyala eyali omukiga omunenenene omweru. Eh. Sirina yandya. Eh. Sirina yandya, nkikakasa sirina yandya. Tata gundi alabika yalinga. Temubeera naawe abasajja ne mwewaana mbu nze nkyawa omukazi muloga, tosobola muloga. Nedda, sigambye kumuloga. Yalinga bule. Yakuleka mulogo. Tewali looko yamu, temuba looko. Just nze. Kati kankugambe ekigambo ekigambo sex nze nina okyeteeka mu mutima. Nti kati njagala. Anze nkibisseeko sex kiri mu luzungu. N'okwegatta kiba kya Luganda. Naye ekigambo sex nze nina okyeteeka mu mutima nti kati njagala. Era muzeeyi oyo omulaba nkwana nti kati ayagala mmuwaako era ne nkiteeka mu bwongo bwange ne mmala okiteeka ne nkiteeka ne mu mutima. Ne mmala okijja mu mutima ne nkiteeka mu bikolwa. Naye nga kati bwe mba mmuwaako nina mmuwaako bwe nti ne bwe nti. Muzeeyi oli ayakugulira akasimu mukomawa? Kugambye twakoma awo. Wennyini awo? Awo wennyini. Okukimya eki? N'eccupa bbiri ez'okutte. Awo wennyini we twakoma n'alyoka ndaalaasa ekyo ekiwala kyenzi malaaja bibbi ebyo ebiwala by'omu kibuga babababa mugaba gwe mpita kyonna kiri nti tolabye ku mpale yange. Eh, omuwala ali eyo ng'omanyi okuli gwe mukkiriza akuyite kyonna. Kuba era singa yali ddala anjagala nga we nalaba nti anjagala yandiremeddeko naye yalemerako. Nawe wali oyagala kulaba aba alemerako ebyaye bino banna addemu ateekemu endala ate addemu buto wali obulako simaati zaali tezinaba kulabika ebyo biseera simaati waliwo buno bu ayitero buno bw'okuteekamu eryanda mumero kaadi kati nga ndaba sinabatuuka kakwata naye nga kewali oyolekedde kumusaba nali njagala naye nga noonya pulaani ekasaba weka weesungusula weefuula owakabi akampe yekange kangemu okamugambe nagaana ogenda okulaba nga walinayo kiyitirayo kubonyaabonya omuwala nakyo kirungi oba kibi kubanga obubi bwe kirina oba oba otidde banno akatale gy'alaga wonna aba abalaba nga ggwe kubanga otunulanga ng'oli oba obalaba ng'oli yakukola ekintu kiri nga ne wajja n'ebigambo nga bijjuza loole olabira ddala nga byonna bagamba omusota gwe gwali gulumyeko no bwalaba omunya yeekanga kati kirabika kye kyali kyakutuukako naye kati ebyennaku zino ne wetwekanga tusigala tuyimiridde mbu omuntu ennyonyi egwa wali ne bamugyamu ne bamulinnyisa era nteeka mu nnyonyi endala accident egwa wali ya boda nova ku boda ate nodda ku boda kagamba kati temukyalina kwekanga kati twekanga kinaawe bya bulijjo kati waguma waguma siyantuka numba saaguma naguma dda naguma dda kuba kati tutandika butandisi Kampala olwo nkusomesa sinaba kufuna musajja senga bisambi nkutumiddeko nti oli otya gyebale nakulabye ng'osomera mwana muwala essaala weebale naye nga maama senga abaana bano bakwatemu baliwa bano gwe olina okuba senga w'omutima gwo so si muntu mulala kuba sengaawo sooka obeere senga w'omutima gwo olyoke ofune senga kuba oli senga ne bw'anajja n'akugamba ki nga tomaze kukkiriza mutima gwo nti kino kye nnina okukola ajja kuyiwa ati mazzi ku jjinja ontegedde kyogamba abaana ba mufumbo tebamala babuulirira bababuulirira lwaki anoba nga bamubuulirira omutima gwe teyagufuula senga teyagufuula sengaawe sooka ofuule sengaawo mutima gwo gubuuze ddala omusajja ono mwagala mutima gwange ngende mu maaso tuula wekka nga teri akusumbuwa sooka ozzeeyo akatambi emabega olaba abakuyisizaamu eggaali bonna bakututte nti nedda bandeseewo ono lwaki ayagala kutwala gwe mulungi asinga nti nedda kati oli lwedde okuwuliriza bbiiwe maziige enkali biki nti ye kati awo oba ofunye ssenga awo olyoka oyaniriza ssenga w'ebigambo kitegeeza ssenga w'ebigambo agenda kujja ayongereko bwongezi naye nga gwe ssenga w'omutima gwo wamaze dda omuseetinga Okay, yoyo Nandegeya Margaret nga tuli mu program ebiwobe mu nsi y'omukwano ebyo byonna kukaaba kuli okwasooka Kuli kwe kuleeta bino byonna. Kati akulaga tuli mu kibuga. Tuli Kampala. Tuli Kampala. Ekino kankiyiseewo. Ba boss abamu muleete ba house girl ng'okimanyi tolina bbina ne house girl talina bbina. Ba boss abamu bakama baffe. Leeta house girl ng'okimanyi talina bbina naawe tolina bbina. Talina ntumbwe naawe entumbwe eyo ya kiwaani. Kati ate bw'abeera n'ebbina? Then muleke. Angamba ye bw'abeera n'ebbina mukamaawo. Then naawe funa omuntu ng'okimanyi tali ali awo tagenda sikiriza bbaawo. Ate leeta house girl ng'okimanyi bbaawo omwekakasa. Asigale eri ku bbina lyo. Asigale ku bbina lyo. Kale tusitwale ku nnyashi. Bw'obanga teweekakasa omwami wo. Teweekakasa mwami wo, toleeta house girl waka. Awo wetu teweekakasa, teweekakasa bbaawo. Ekyokutino kyakiba kyakusatu. Mu kitundu ekyokubaleyo. Teweekakasa bbaawo. Ekyokusatu. Toleeta house girl. Tugenda kujja. Bw'oba teweekakasa bbaawo. Toleeta house girl. Toleeta house girl. Bw'obanga omanyi olina ebbina. Toleeta alina bbina liyinza okusikiriza ono erisinga eri ono. Bw'oba omanyi nti tolina ntumbwe. Toleeta alina ntumbwe. Ate bw'omanyi nti weekakasa enkula yo emabega, tokkiriza house girl kwambala mini. Basooke babakube ebifaananyi babaweereze. Bamale nabbaweereza. Bakube ebifaananyi nti yono gwe nfunye. Kyuka. Bikwate ka vidiyo. Bw'oba oyambadde ebiwanvu otunula otya? Wenti oba oyambadde ebimpi omanya nti aha wano omwami wange tajja kubibwa. Omuwarabu ye mugezi. Bw'otuuka ng'akuleetera omanyi abasomesa b'eddiini bye bambala. Basisita. Kibeera eno ebikoma eri. Oyambala wabula kikukwata bukwasi muno naye nga wenna emikono wenna oli muli ojayula naye balaba bulabi kugulu nga kwe kukona na mikono egikwata emmere talabye entumbwe talina kyalabye kati oyo abaana. Kaakati nno kwe tulaga awo ekitundu ekyokusatu kino katukiwunzike bwe tuti. Siibula omulabi wa Tronas Media. Akimusiibula. Nkyaliwo. Mubeere bulungi. Mweraba.